Ngebitongole bichagenda maso n'okwasizaako kampuni ya Vision Group mu kaweefube w'okuteeka okukyala kwa Papa, abakozi b'ekitongole ekisolooza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority baguze ttiketi 4 ez'okwetaamu kutambula okuteekebwa Vision Group ng'ennaku z'omwezi asatu mulimu omwezi guno mu kaweefube w'okukunganya ensimbi ez'okuyambako mu kuteekateeka okujja kwa Papa. Stephen Ojambonga y'akulira abakatoliki mu kitongole kino ategeezezza nti olunaku olwaleero baguza ttiketi zino naye bakyagendera ddala mu maaso n'okwasiza wamu n'ekereziya Katolika okuteeka okujja kwa Papa. Trying to raise funds to make the occasion colorful. When a visitor is coming, you must make sure you welcome him very well. And as a couple, one of the corporates in this country, we are saying we are committed to support the Pope's visit. Akulira kampuni ya Vision Group etwala n'ebukedde Robert Kabushenga yeebazizza ab'ekitongole kya UR okumukwasizaako okulaba nga basonda ensimbi zino ng'omulimu guno gwamukwasibwa Ssaabasumba w'essaza erya Kampala Dr. Cyprian Kizitulwanga okumaliriza ebigwa by'abajulizi. Kabushenga asabye abantu abalala okwongera okuwaayo olw'okukyala kwa Papa n'ebigwa bisobole okumalirizibwa. Many initiatives for raising money. Some you have seen in the media, some you have heard in your churches. Now, for us as New Vision, we settled for two specific activities where we felt that people would have a feeling of participation, but they'll also get some value. So we settled for two activities. One, on October 31st, we are going to have what we call the Pope's Walk. But it will also be the first time that members of the public, those who have participated in the walk, will have an opportunity to see what has happened to the shrines at Namugongo. Habati Kavuma, yakusakidde gule n'okulwabukedde TV.